Mbaniriza ku mukutu gwa Uganda Lifestyle. Amanya nze sega wambole shit. Ayita ku 0 3 0 9 6 5 8 2. Wena kubera ngo janje bo bread wa houses pressure sukari amanya agaluma omuge jo. Abame akusaidire ekisenge atabitambula bulungi takwe namba dagalya abo mwabwere ogwanga lijja kubera nga likutuukako. Katika tutambulireko mu nsonga z'abasezi. Atulabe ate kyekiriyo yo. Ngena tandikira ddala ku kyalo kaumu mu ggombolola ey'amakulu biita mu disitulikiti ey'e Luweero. Enonno weekendi eyaggwa lwali lunaku lwakutaano. Omwana amanyikiddwako nga Esther Nakibirango yagenda mu maaso n'okubeera ng'aziikibwa. Munnange yaziikibwa ku bijja bya bajjajjaabe naye nga bw'omanyi abantu baneeno abasezi waliwo abaseera emmere ne wabeerawo abaseera ebizimbe oli asera emmere omusiri ne gukala oli n'asera ennyumba n'eremera ku musingi then waliwo n'abo abalya abantu. Katono omwana Esther yali yakaziikibwa. Bwatyo omusezi n'amanya nti nno kati waneeno wandibaawo omulyo. Wano walina okubanga waliwo omulyo. Kati omwana eyakedde ku makya okugenda ku ssomero yabadde ayita agenda okulaba ng'alaba omusezi. Jjukira era omusezi tabula. Omusezi tabula babeerawo nga baddukadduka. Ne babeerawo nga n'engoye era ze bambadde muzirabira ddala nga bukete. Kati mu kumulaba bwatyo yagenze maaso n'okubeera ng'atya era n'abagulizaako abatuuze abatuuse mu bonnambiro. Jjukira ensangi zino eno abaana batandika okugenda ku ssomero ku 9:00 10:11 abaana babeera bagenda ku ssomero tebiriiko nti ono wa nasale, primary oba secondary nedda. Abaana bagendera ddala ku ssomero kalate we kisanga eno mu kyalo osanga omwana ng'alina okutambula kilomita ezitaka wansi wa 10 ng'agenda ku ssomero. Kugenda bugenzi ku ssomero vva ku binene eby'ekibuga division emu mulimu amasomero 8 division emu mulimu abagannassale 15 nedda toogera ku masomero ga UPE mu kyalo nga mu district gamanyikiddwa nti limu 2-3-4. Munnange mu kumugwikiriza abatuuze ne bajja baatandikiddewo mukuba. Ono nga tebannatandika mukuba baamusanze nga ali mu kuyimba buyimba obutwaliriza okusera kwe. Yabadde ayimba obuyimba nga bulimu ebigambo bineeno. Njagala kulya ku kibuumba kya muntu. Njagala kulya ku kibuumba kubanga kimpomera. Njagala kulya ku kibuumba kubanga kimpomera nnyo. Wemmaliriza njagala atendye ne ku nnyama kuba nayo ewooma. Wulira akasu, wulira akasu. Ebyo byonna nga biri mu kayimba, omusezi kayimba okusobola okulabanga aziikulayo omwana yakaziikibwa asobola okubanga amulya. Bamukubye era ne bamukubira ddala kumpi kwagala kumutemako mukono. Nonno abasezi ebiseera ebisinga abamu babasonseka obutooke nga babuyisa eno emabega wayita obukyafu ne babumusonseka. Abalala ne babayiwa amafuta mu matu. Abalala ne bagenda mu maaso n'okubeera nga babakuba okutuukira ddala okubatta. Kati nno abaffe tujjagenda mu maaso n'okuba nga twebuuza ki ekiviirako omuntu okusera. Okusera kibeera kitambo. Ekitambo ekyo kisobola okubeera mu kika. Ekitambo ekyo kisobola okubeera nga kyakusalibwa busalibwa. Kubanga mutera okulaba abaana abamu ababeera mu boarding schools. N'agamba bannange nazuukusenga bansazeeko enjala, nazuukusenga bansazeeko enviiri. Oloyo omwana eyamusazeeko enviiri asobola okubanga ayina ekitambo era n'asalawo akisale abaana banne. Nonno
baba malo chukusala, nao ogenda kutandika ngo kuzuku kechiro, otandika okusera, otandike okuduka, ngoddeno odderi. Abantu abo babera tebete girira, sinti abachikola ategera, ngalimu sense zenedda, afuna ekimwambala era nga owulira ekitambo, era n'ekimutikka kwe kusalawo okugenda okutandika okusera n'okweyambula engoye. Abalala bibeera mu kika n'osanga nga taata we musezi, baganda be basezi nga naye musezi, era bonna bonna famire nga basezi, era bw'onoonyereza ennyo nga n'ewaabwe waliyo bajjajjaabe abaali basera. Kiregeza waliyo ekitambo kye basala omuntu, n'wabeerawo n'ekitambo ekyekika oba ekya famire ng'omuntu kimutwala okusera. Kale nno sijja bigenda mu nnyo, naye nga nze kye mmanyi mu bika by'abantu mwebiri, mu families z'abantu mwebiri ebintu bino. N'ekikwasa ennaku munnange kwe kusanga abantu abamu nga tebalina kye bamanyi naye ne beekanga nga basera. Nga bw'olaba omuntu nti asobola okuzuukuka ne bamulemisa, n'asobola okubanga akomawo nkeera naye nga tamanyi kikyabaddewo, n'ebino ebintu ebibeera, omuntu agenda n'atandika okudduka n'alya ennyama y'abantu, naye nga si nti akikola kyeyagalire, wabula abaako n'ekintu ekimulinnya okusobola okulaba nga akola ebintu ebyo. Era ogenda olengera ng'abaana abamu babeerawo ne bameketa amannyo, bwemanga mwali babaddeko mu masomero g'ebisulo, n'olyanga munno ali mu kugaaya amannyo, ali mu kweswanta, ali awo ayika bannanga endusu, n'oba n'omuntu ng'otambula naye mu takisi ne muyita ku nnyama embisi, nakamaama laba akanyama kafaanana bulungi, bannanga kanyuma okulya ngaawo wekali. Abo bonna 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 abantu babeerako ebitambo byabwe. Kati omwami ono yasobodde okubeera nga akubibwa nnyo, era waneeno akulira ebyokwerinda mu ggombolola eyo ey'amakulu biita, yasobodde okuba nga atuuka mu nnambiro Christopher Asenfumu n'ajja era okusobola okulaba ng'ataakiriza omusezi ono. Basobodde okubeera nga bamuggyayo era ne bamuddusawo mu ddwaliro Essemuto. Chairman w'eggombolola eyo yasobodde okubanga amuddusa omukyala Josephine Nantume, yamuddusizaawo mu ddwaliro asobole okubanga munnange afuna obujjanjabi obusookerwako. Abatuuze babadde banyiivu nnyo kubanga mu bitundu ebyo akina Luweero Nakasongola neno Nakaseke nti ababbi gye bali bangi, ababbi babba nnyo. Kati bwe balaba abantu abakola ebikolwa ebifaananako weebityo, Omusezi, mubbi wa booda n'ebirala, babakubira ddala okutuuka okubatta. So embeera bwetyo bwe yabadde sayidi z'eyo ekawumu makulu biita mu Luweero District, Omusezi yakwatiddwa, yabadde agenda maaso n'okuba ng'agezaako okuziikula omwana Esther Nakibirango eyabadde yakaziikibwa olw'okutaano oluwedde. Kale nze Segawa Morishidi.